Kadaama, omanyi omugaso gw'amagumba g'enkoko? Wagga olumala okulya enkoko ng'oggyeko ebifi, ng'okwata amagumba ng'ogasuula. Yitawo wano nkulaga ti kyolina okukozesa amagumba. Kwata amagumba go bulungi, gooze. Ngamba amagumba g'enkoko, goozeeko oggyeko obunyamanyamu obwo obubeera busigaddeko, ate bubeere nga ogiwayo amazzi, osigale ng'olooza paka eggumba lino welitukula ery'enkoko lye ŋŋamba. Omanyi omugaso gwagana amagumba? Tambula nange, ŋŋenda kukusomesa. Cook with Kadaama. Abasinga temumanyi, leka kati mbalambulule bulungi. Kwata esseppiki yo ogiteeke ku muliro, teekamu amagumba gano g'omaze bulungi okugooza, yiwamu amazzi amasaamusaamu, bikkako, bireke okumala eddakiika 10. Komawo bijja bba bitokose, ate olabe kiri kitya. Akatambi kano ngenda kukusaba mbi okampeera obudde, kubanga ono Cook with Kadaama nze bulijjo simulabanga. Atufumbidde amagumba, badde nno ngenda kugamba amagumba g'embwa, atufumbidde amagumba g'enkoko. Bannange, abaana bano kyebatatukole. Naye kisinza okunyumira mu vidiyo ze wabadde azikola, waliwo part watuuse ng'alina omumasajinga amagumba ago, ng'alina okugawa massage. Wamaze okugawa massage, nera naddamu n'agasigako kabuto, naye nga wagawa massage. Yes, abantu bayagadde nnyo ka vidiyo kano. Konze kankaleeteko ba SMX Media Kings and Queens, musooke mulabe bakadaama baffe. However, mulimu ekintabudde. Agenze n'atuuka ng'amixinze emboozi bbiri omulundi gumu, kwegamba ng'atunyonyola ebintu bibiri omulundi gumu. Awo ntiridde Kadaama. Kadaama mulabe edduka, atuuse nga tuyigiriza eno kufumba, nga watunyumiza emboozi, naye byonna byonna tuse neŋŋamba kati tuli kuki? Waava eno wadde eno, waava eno wadde eno. Keekano akatambi, naye nga sinabeera nga nkakuterako. Naalongo Nabwera avuddeyo okubeera nga aze okubeera nga akuwonya abasawo abafere, ensonga za bufumbo, ensonga za ttaka, nsonga za relationship, nsonga za visa, sente zikuyita myaganya gyangalo. Aze okubeera nga kuwonya abasawo abafere abo abakulombera eddwa ne batabaako kikyuka mu bulamu bwo. Mukubireko kwena esimu gyolaba wansi mu nsonda, ebisigadde obimulekere. Kitokose oba tekinnaba, kijja bba kitokose. Kwata tissue ogiteeke wali ebbali. Ate tulina okukwatagana amagumba ne tuganyululamu amazzi gano eno ne gabeera nga amagumba gakaze bulungi. Tugenda kugasiika gano amagumba. Yeri frying pan gye ntaddeko, era ntaddemu butto. Amagumba gakwate, gateeke mu layini bulungi, gasimbe mu layini. Tambula nange nkubuulire. Cook with Kadaama, obadde okimanyi oba tokimanyi? Tambula nange nkulage ate ekyokukola. Amagumba ganyige massage, ganyige bulungi, gawunzike. Ate tissue eno embisi gigyeeko, oddemu okaze bulungi amagumba gano eno, gabeere nga ganyulukuka amazzi gayiweeko. Ddamu ogapange bulungi mu layini. Kwata butto omuteeke mu kakopo wali ebbali, massage nga buli ggumba limassaginge ne butto okuva ku waggulu ku ggumba ku kinywa paka wansi ku kinywa, ng'omassaginga buli ggumba ne butto. Mumanye twagenze ewa muganda wa mukama wange omusajja okubeera nga tusuubulukukira eyo. Olwatuuse be baanamu nga batwaniriza bulungi nga tutuula, anti wano ewaka tuliwo bakadaama babiri, kate tuliko n'ekibebi kibuju ekito, nakyo tubeera tutambula nakyo ne mukama wange omusajja ne mukama wange omukazi. Tutuuka eyo, tutuula. Omukazi yatuwadde obumere nga butono. Baanemu, omukazi yatuwadde obumere nga butono. Nze bulijjo obunene, bulijjo obunene ombulaba ku TikTok nga baana bagamba, "Mumulabe obumere bwe bampadde." Mwana gwe, mukama waffe ye yakonye ku mukazi wa muganda w'omusajja, n'amukonako, n'amugamba, "Abaana bange bongere ku mmere." Namugamba, "Abaana bange bongere ku mmere, labayo bamazeeyo." Omukazi najja n'atwongera. Yatuwadde ola akawawaatiro k'enkoko ngu kasazeemu omulundi gumu. Subhanallah, nze mbadde nga nze oba njogera ekindeke. Kale tudde ku mulamwa, tusome. Kwata amagumba ko, gateeke mu layini bulungi, ddamu ga massagingi. Akatalekeka, mukama wange ng'afumbye ewaka abula kumpa kisaami nga kiriko n'akawawaatiro. So namugamba njagala nnyo akasingosingo, era waba mpadde oba kifuba oba gubina oba gusambi, agattako akasingosingo. Namugamba kampoomera nnyo akagattako. Era singa mukama wange teyakonye ku oyo mukazi oyo, mukama wange amanye ebintu bye. Ate tuveeyo nga tetulidde. Nsekula nembisekula nembisekula, nema nenkwata buli olwadde bwasekudde obutono, nembuteeka mu kanu, nembigatta, ate mbere nga nsekula bulungi, nentabulamu. Wano welutuuse neetaaga okubeera nga nfunako ensaano ezimu. Funayo akabakuli ngako kennina konna konna kolina, naye nga akabakuli kalina okuba nga kabikkako. Kwata akasengejja, sengejja, sengejja, ensaano ziveemu, sengejja. Ne buno buyise ebbali bunene, obukwata obuteeke mu kabakuli, buteekemu, tewayika nobwo nabugyewo nze obwabadde ebbali. Kati bino ebyasigadde mugundi mu kasengejja nabizisa mu kalo, nensekula, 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 nensekula. Ab'effutwa, ab'ennugu, ab'agatima agabi, abatayagaliza, n'ensekula n'ensekula n'ensekula. Olwadde ewaka ewaffe nga tumaze okubalira ifuta, natuukira mu kiyungu kufumba. Bakama bange ne bajja babiri, tibambuuza nako mbu lwaki ofumba. Nenfumba emmere endala, era kati bo bajja bambuuza bubuuza nti emmere ewoomye. Nze saabanyiga, ate mbagamba eki? Namugamba, kasita enkya gwafumba, bagenda kujja. N'agamba, ye bagenda kujja balye. Ne mugamba, gw'oli chef, bonna obakira, fumba ekimere gwe bakuwulire. Tudde ku mulamwa. Obugumba wali webutadde mu kabakuli, bulekeemu ekiseera ekyekigero. Tonywa amazzi, nywa juice, nywa mpolampola. Abantu nno abaana mulina olugezigezi n'olujanja, mumbulira byesitabagambye. Kati oba egirasi muzikwata mutamuga kugamba, kati kwata bwoti girasi, simanyi egirasi bagikwata we bati, mbujja tusaza ku out. Mukwano, egirasi yange ngikutte bwe nti, simanyi kanasimuka kola bwe tuti. Ka juice kamaleemu okawunzike, ate ozzeyo ebyokunywa mu fridge. Yanguwa, tambula nange, Cook with Kadaama. Zaayo, kwata giraasi, genda ogiteeke wonna wooteeka ebintu bye ebiddugala gy'onywereddemu. Ya, kati tuddeyo ku mulamwa. Kwata ensaanuzo, Kwata ensaanuzo, genda mu rubbish pit, kwata ensaano ziwe mu kasasiro. Yiwa ensaano z'amagumba g'enkoko mu kasasiro. Olina amagezi oba tolina? Obadde ogenda zikozesa ki? Tolina, temulina byakukola. Kwata kasasiro, fuluma bwotyo, oba olina ogubina bigulamu. Kale kambalage, kale kyembadde ngenda okubagamba ekyokukozesa ensano zino eno. Era oba ofulumye, teeka kasasiro mu zubaala, ddayo mu nyumba yammwe, mu kiyumba kyo kiddemu.